Oli ku Uganda lifestyle amanya nze segaba mulishit mwebale kulaba kosa no kugoberera Laddu esse abantu batano ate bo abagalana omwami asse mukyalawe naamulesa omwana wa mwaka gumu ye omukadde omulala amanyikiddwa era nakyanzi Maria myaka nkaaga omugumu mwatu naye asimatuse okuttibwa ab'ebijambya ng'otandikiddeko mu district eyali Pito district musaza lye Omoru eno ye wafiridde abantu batano nga bonna bonna bafudde Laddu Laddu ekubye nyumba mwattu ne bafa bonna n'omwana omu abadde asimatuseewo naye afudde nga bamutwala awo mu ddwaliro kati nno akubafudde kubaddeko omukyala oba maama Vicky apiri myaka 28 kosane Desmond awol noyo naye afudde kosa n'omuwala omuto ono afudde nga bamutwala mu ddwaliro ne Rafael erim ne Silver echeru abo mwattu be bafudde saidi eyo Laddu nga yebase kitegeeza kati buli w'olaba enkuba ng'etonnya weewale okuba n'essimu nti okuba essimu abamu mutuufu olaba nga Laddu y'amaanyi tekiggala na masannyalaze kugajjako kati n'abo ababba amasannyalaze nga mutuufu temuyina athiwaya oba bagayita batyawo kanjita athiwaya nga teriwaawo esobola kusika Laddu ne gasobola okugenda wansi kitegeeza namwe muli mu bulabe bw'amaanyi kati awo muba mulina okwegendereza kuba kati famire y'abantu batano bona bonna basobodde okubanga baleka oba babulira obulamu bw'ensi eno obuwooma oba obunyuvu kale ebyo nga bikyali awo ate bo ab'ebijambiya ku luno bagenze sayidi zeeyo kyotera gye basanze namukadde amanyikiddwa nga Nakyanzi Maria myaka 61 egy'obukulu ono mwattu tattiddwa naye ng'ekigendererwa kye oba ekigendererwa ky'oyo yabadde amulumbaganye yabadde ayagala kumutta naye oluvannyuma yamutemye emikono mutuufu tejakutuseeko naye gyasigadde nga girebera nga tegiriimu amaanyi bino byonna bibadde mu kitundu ky'e Kasaali eyo mu kyotera oba ekyotera zaabadde zikunukkiriza okuwera saawa 2 omukadde ono n'afumako ebweru alongoose akabalaza mu kulongoosa akabalaza ye mu kunyonyola ebigambo bino nga zengulu yagambye nti we yalabidde omwami omu najja n'amukolako obulumbaganyi ekyamutaasizza yaleekaanye naye ng'omwami tekyamulobedde mutema mikono n'amutema emikono era mu butuufu yamuyisizza bubi nnyo era nga wetwogerera ali mu ddwaliro sayidi zeeyo ali mu kulongoosebwa bamutaddeko ecupa y'omusaayi olw'ensonga nti ogwabadde gumuvuddemu mungi nnyo kwegamba nga yeetaaga omusaayi omulala kati nno ab'ebijambiya kati beeriisa nkuli bongedde n'okusembera kati awe masanafu twawuliddewo nti weebali simanyi oba bebo banno bakikosa nga advantage okubba naye biraga nti bisembeddeko neno Kampala tujja kusaba gavumenti bannange ekintu kino eno ekiteekemu amaanyi kubanga baabatuuze bagamba singa gavumenti esobola okuggyawo kafiyu ne tuba nga tusobola okwekolerako ku bano abantu ne tubanoonya ne tubayigga kijja bba kikola amakulu naye saawa emu erina bbasanga mu nnyumba n'owulira munnammwe ng'aleekaana ate onaafuluma omutaasa bajja lowooza g'omu ku b'ebijambiya kwegamba ne batya okufuluma okutaasa oba okudduukirira enduulu kati kyekyo bavuddeyo ne beemulugunya ne bagamba kafiyu aveewo ffe twekolere ku b'ebijambiya oba babalemeredde kati ekimanya B Joan Nalubega myaka 4 onattiddwa muganzi we abadde Moses oyo Moses nno musizi wa Chutex kigambibwa okuba nti bano babadde babiri ng'era baagalana naye nga banywa enjaga kosa n'okunywa omwenge omuyitirivu kati Joan Nalubega yalese omwana wa mwaka gumu ng'ali yamuzaala mu mwami amanyikiddwa nga Kigundu bakutte
Chigundu bakute gweazaramu omwana oyo mwana mwaka gumu. Ababa deo baga amanti bano. Ababili bamaze banga bayo mbagana kusa no kuruanagana. Kati intibagenda mkabala okunywa mu omwenge. Wagenda okunywa omwenge. Ne bakomanga wana batagala batamide. Webata andikila okufuna oluyombo. Kati mkuyomba omwami chiga biwa kubanti yayasa echupa jari yakute na ajisala omuchara mbulago. So bajumusala mbulago. Echadiride musai kumugwamu era bwatyo nakutuka naleka omwana omuto. Kale ebikolwa ng'ebyo mbutufu bibi nyo. Kuba kati mwena muli batamivu mutamidde olutamanya kikiddako n'oitamanya kikiddako kiwulira bulungi nnyo. Abakazi ebiseera ebisinga n'obuganzi n'omusajja ne munywa mwenna omwenge osobola okukoma nga wategera biri ku nsi ng'asobola okukozesa by'otamanyi. Kati mbutuufu bano ababiri simanyi lwaki omwana ono omuto. Owulira gwe maama mwana jesi mwaka gumu tobeera waka ne wekkakkanya amabaala baagaggala kati omwenge mugenze ogunywa. Bannange ebintu bino si birungi naye naawe mwami gwe Moses bw'obanga oli musizi wa chutex lwaki oyongera ekizibu ku kizibu. Siga chutex osobola obbeezaawo obulamu ofunye omukazi mubere naye mpolampola muzimba obulamu kati gwe weebuuze omwenge ogutandikibwako okuba ogwa layisi ndowooza kinyonyi ego. Kati ego waba 2.5 mutuufu osiga enjala abantu bameka okufuna 2.5 gwanywa omwenge. Bannange abakazi balina ennaku kuba kati n'ogwa ku musajja ng'oyo eyali badde asiga chutex ne mwezimba ate yaakulaga nti mutuufu ye zaafunyeewo zaagenda okunywamu omwenge sitegeze chupa 2 ng'olunaku lufu. Kale ensigadde nzisegamuli shidi mwebale kulaba kusa n'okugoberera.